Hey, nagamba nze mtichia umu ya love. Ate manyanti kochi wabanga asomesabake mbe yele kila nga bibie. Kachibili kake muku tembu enti. Hey, kan kusabila denga mkisenge chavandale yo. Chinugu ofa. Obidaka. Chukutudemu chitio ipaka kuhulida bubi nyanyanyanyo. Yes, I did that. Wali olowooza ogenda kusimba amannyo g'ekinyonyi na kiri engozi osobola okunsufiiriza gwe kye neetaaga gwe gw'osobola okukyankananya kyenteesateesa okukola gwe sitandika kintu ne sitakimaliriza tonjasamira sirima ube wakamwa ofa ebo kati bagambye mbu omututte ennyo ofa olowooza lw'omufunyemu olumu olowooza omulina nnyo kankusabira dewo kankusabira demu kisenge kya bandale kimanyi bulungi bwe mbangambye to fulume muno jja fuluma wanji ojja fuluma wanji mbadde kubeza okwanga toyina kuobera wanji toyina kuobera wanji ngenda kulaga ko gwe ngolaga kani ngolaga kani okujja ko obutemu no obubbi obukuli ogena mukoze saachi gwe ani atakumanyi ani atakumanyi Zende woza wali nkutte bulungi baka tenze ngende kutandika ngo kubegerako kusabira abandale nani kubegerako nyabo kati ndozo jana fuluma lero angambe nokunga ba you nothing yandi kugaza kutudde mukati ofa ogi rubu rubu siru okoli fa ofa nene kibige mutu sizaliro okawuliza kaliro Tambulu onviri. Tambulu onviri. Yali kokoba. Bechere takubongo. Tambulu onviri. Wali bomanyira dawe. Yalo situko vewa. Ogenda kola. Tambulu onviri. Katunda akuve mu buvivuoti. Onkwate ko genda kulama. Tambulu onviri. Katungambe kenda situka. Oh yes, come. Come in. Louis, yes? Come in. Ted, who calls you? Ted, I'm going to see you. I'm going to see you. I'm going to see you. I'm Ashi suwandi sekali noyogera kuna buno batarasa banange bayombo kwe kutula. Ha. Sikakati. Techisoboka. Ya tedandi. Soko mbulire. Waliyo ngambi nti tendo omuchao. Era no sala wo mwesonywe kati oyagala bebi wonna sio. Kati wo mazeno kolote. Loyi. Eche kibuzo kirungi nyo chombuziza. Tendo nali na mwesonywa. Horit. Tendo sinze na mukomya wana. Na ya tibo ya kuma uwa no, ya anda gechifana nchilala nyo. Na tandikuwa kwa kule hili ntuwe vila labio na, nenda vila daranga, ndabu umutu achuse. Ati njagala mkuhuli ya Louis, siso ula kukweka. Tendo yu na mwagala nyo. Na mwagala nyo. Na sina wenyeza gumi ikiriza. Nika dadi chogamba wasaze odiri tendo. Na henga baka amba akadanyuma, Akadanyumanga si kalungi daddy. Akadanyumanga kasa. Ne enyo wanga wasaze wate munna inzani kuganda. Zindi woku genda na sa cho ya gala chengi na nacho. So kongu. Bachayo manyo. Toba ulida. Jangu flumeko wali wabwere ulide. Bayo mbaba gala kweta. Hati. Omukazi ya kubye simu. E simu na ajide merako. Nije gala umuku watu. Safi nyange nijinyinza mwaku Adamu. Olidi. Kati, echisenge chabade chigari. Uvya sili yaba ino ukuchitu yehiranti. Ndi mchisenge mwari. Nga tendo za yebuza urachi wakare. Nga tende mwuneta muraba. Kati uro kudeo wendi. Nga imi ridao kumabari. Tiyanyeze chigambo chona. Nange chena kuzina furumi bufurumi. Nenda. Daddy, you are nabbing Nabby Wakosi Wakosi Mwensovi. At least, sing a Kaliwasosino and Dablaco.
nunga anti ebereri bweti ne bweti ne manye ngeri gye nyiza okubeera nga ngola kyo nga nkubikkirira bikkirirawo naye gwe n'omukwata ate ne musigala mu nnyumba okimanyi Nsobedwa mmanyi mwafulumyemu nga mmanyi mwagenze akanya kungamba kubira tendo mulimba nti simu teziyitamu nga nze simanyi nti we muli ne katogenda bakolo tadadi oi bwaki kati budde nti waba bitabudde eitha katoyina osigala nabo babiri oba n'osalawo omu n'agenda n'osigaza omu naye ate n'ekyokusigala ababiri kiri oke kuzi bya bulijjo omusajja asobola okugenda bakazi be ababiri ekyo si kiyinaako buzibu kubanga tendo ye kennyini yakinsaba n'agamba nti ye tayina buzibu asobola okusigala alioko okufumba nnasiwa asufumbine nnasiwa kakati okugyako nnasiwa ye gwe sinaba kuwulira nsonga ye era sinaba mubuuza ku nsonga eyo oba ye asobola okigumiikiriza ate kakati sisobola kumubuuza kati okugyako nga bino maze okukakkana Daisy obiwulira bigenda mu maaso wano obiwulira gwe okuva lwe nnaze temuli mirembe temuli ssanyu kerere ekerere omanyi okubanga omuntu oze kubanga nzolaa Daisy ninamu ka stress kange kammala nadde manyi nzize kuwummulamu kuwummuza ku birowoozo kumbe eno gye nzize munanga ate nzize mu battlefield naye mumubeerawo mutya wano gwe tuula awo butuuzi beekube kubanga tolina kyakkola nze nabavaako ndababalabe nze neesuubiza obutadda mu ezo ntalo simanya kulwanirako guno simanya kuyombesa guno simanya kulwanisa ani Daisy ebyo sikyabibeeramu bye nalabako bya mmala si kirungi kwekoona n'otayiga mu kwekoona okwo okitegeera kati nze byembeera yonna gye nayitamu paka kibi neebuulirira neŋŋamba Daisy kakkana tuula manya ennaku yo engeri gye najjamu wano yokka yanzi kakkanya otyayi banaye wakikola oti kukukuta Louis yankukusanga musibe misaki biri genga yali alumya ogwa waggulu nga mbeera munemmere muno amazzi muno buli kimu muno teri kufuluma kisenge paka we nawulira nga ngoyobera mu kisenge banaye siri mugole nenejjayo nenangirira buli omu n'akimanya nti wendi ye yembeera gye nali muno era yembeera gy'ogamba nti nakavaamu kuba ajuka yonavire ewuwo nga siina wenzira nalina kudda waka mu buli ngeri ate era nziremu nkola ebyekisero munaye ndyewa mbeerewa kyova olaba nti ne we mpulira ez'entalo sinyaga era kyova olaba onsanze mbuli naye tuli wali osobola okumusanga mbuliri nga waliwo ekintu bwe kiti ya Daisy sisobola jasula kuba nti neewunya ate otulodi otujja kwenu kerere mbugwa tukubuze tumbuze amazima genyini otulo nina tungi ne siina bwe neebaka naye nga kiki ennyumba faati musajja Dadi kati kisingako n'oyogera naye yogerako ne nasiwo kimutunuzeemu bw'aba ali comfortable nakyo kati kisingako ali ya the better embeera w'otuuka wakati bana bantu bonna babo naye ekyokugamba nti obaleke mu nnyumba emu kiyinza okwongera okusajjula embeera wandibadde oyiiya buyiiya n'ofuna kale buli omu n'ofuna w'omuteeka nga beeyawudde naye sooka oyogereko ne nasiwo funa engeri gy'obagendamu obakakkanye kuba gwe musajja kaka kyengeri gye bakutta omuliro kusaawa eno sinagira gye nyinza bayingiramu ne kanfuna obudde nja kumuyita naso fe tulemereddwa n'okwebaka ono atuyingiza mutalo ze bano bwe batuyingiza bwe batuzitufulumyamu bwe bazituyingizamu bwe bazitufulumyamu bajja kukakkana tali sooka oyogere nabo kale tofaayo nja kumulaba beki wamulabyeko beki beki waali yazi jari ewali ate kiki mmanyi kalina yafunyemu obuzibuzibu ne bbaawe kalina asalawo ati nobeereko waneene ate kati kiki dadi biwanvu jovani omumanyi bulungi kati byagaanyeemu n'agamba kajira ali wano wedda yangambye edda nonjogereko naawe naye nga sinaawe kufuna chansi yogera naawe wali kamukuyitira ajja kubuzaaleka naawe ajja mu kisenge kyange tokimanyi kati yafuuka muka mwana nange nno bwentyo bwenna mugambye nijja kujja mulabe
Ogena kujayo. Kan. Okujako. Dezijari. Jari wansi. Akorachi. Mbone la bali kunsonga zaba bali mkuyomba. Fena za Nsobedwa. Mwara wangoyo Dezi na mwagara nyo. Na mwagara nyo. Nga wengumezari. Nesimanyi. Simanyi Dezi wachi ya chuko kuwira watio. Na ate kwenchitunuri nyo. Ndaba wali wensonga. Mwana wangoyo narimu nenyeza wele. Ati nesituara wude kumanya nsonga. Ati nangi ne muongereza kukutani kumugo waganya. Okumuvu mwivigambo ebinene. Osangire chichamu vira kono kurachi. Okufiro mwana we. Mwuriti. Nenga pampi. Taina buzibu wana. Lakati mwana wanga ntunuri lantia. Agama tinja mugamba chinu. So wambi. Wakati ndabila darange mbira ye chuse mchinene nyo. Nandi ya gade murabeko. Njogire kwa nai. Ogine msonyo ndadi. Thank you, daddy. I love you so much. Okay. Okay, come with me. Mpitile ba hundi. Okay. Ateo, nasu wa sisa wachimota. Kupango mtu kwa ranisa, oriye ya musoka ku. Mchitegele, tendo ya soka ku daddy. Chitegeza tendo ya mkazi wa daddy. Ya mkazi ya mtegele. Mbona wachara wegu. Aa nawe, nasi wasi mchala we. Ojori ya makagamu nongo, mani sister ojari. Mama omulungi, nasi wa yele taika. Aha, kare ya delibaba mlete, yali ganye, taina kagana. Chagama yeta ina kainano. Aa, katubuze, ono msajia inyini, datawa mnusonyu wa Mr. Chibirige. Ye, dirotio mkazi, temukani za bulungi monja ukana ya mwe. Nogena nofuno omulala, ate nofuna sister we. Muleke kugira saidi emu. Ne sister yali ganye na agamba wano sija fumba wa muganda ange yaliwo. Chitegeza ne yali ayagala. Ngorede ye yagali za daba wa mune. Chovola bayajja. Rachite ya gana. Kati gwenkuwa na ekizampe vyoga na musimanya nasi wa mukazi we. Si mukazi we. Esa weno. Mfakika kwa ekizampe jetula wafe na. Daddy wafa kwa ekizampe. Mama wafe. Nabo naba wakazi ya bali murani ya nuge baita mukazi we. Ani uge baita mukazi we? Era mama. Chitegeza ya soka o ya bache. Kasangwa o. Tendo. Ye mukazi wa daddy yonasi wataina chafugamu. Kola chintu chimu sirika. Entalo za baziruane ngawe bazitandika bazimale. Because this time round. Bu wana kugoba wana. Hugina kudukida. Walero na vude. Ndeka. Rakupa. Po ye chintu chinsika wano. Chinga madaize imuka. Nimuko jorane. Puli ya chimpa ka chingamba. Oyo nasi wa sana mpanchi. Daisy. Kutide. This time round to ingira mbintu. Bita kuwata. Kwa bino biyaba ntu wakulu. Gwe. Chewa manya ni mugeza ako chewala. Chewali de dala. Na ye mpuli ya chineme deko chingamba. Jangomu we. Tota gana. Wale roso mani jodukilo. Yao dukila. Na ye gwe nasi wa yandama. Dad. What? Do you hang on me a bit? I don't think we say. What? I'm a doctor, actually. Why are you just buying a tip cup way back? Becky, I'm going back. Becky, I'm going to find time to save. I'm going to go back. Yes. What? Kati nkuise nga nine nsonga. Nchimanye nti oli munyivu jendi. Era ye nsonga kwemwe kuisiza. Dezi, nga ndaba kugenda maso nga buli omwanyi egiddemu munne. Tekiina makulu n'akamu. Olidde. Ne ngamba kankuite. Nkimanye ensobi zibeerawo. Olina ensobi ze wankola. Nangu bani nensobi ze nakola. Abantu basu wagana mumbera ezitali zimu. Na tete chivira chirunjo kubanga musigaranga buli omwanyi egidde munne. Na daranga gwe muwala wange.
Oide tekina makuru naka. Dezi na kwagala nnyo nga gye nkomeza. Atira naawe wanjagala nnyo. Oulidde gw'omuntu eyali ampabula muli nsonga yonna. Naye okutuuka okubanga twali tutuuse ku nsonga eyo nga buli omu tayagala kulaba ku munne. Nze manyi nti waliwo ensonga eyali ekozesa ebyo. Naye kakati ng'enzo kirabanga sandyagadde tube nga tukyagenda mu maaso n'okubanga buli omu anyigidde munne. Weewaawo byaliwo naye nga mbadde nkusaba onsonyiwe. Ensonga eyo tusonyiwagane. Kubanga nkimanyi nakwogerera ebigambo bingi nnyo ebikambuwala n'ekugobaganya ng'atali mwana wange. Ekyakutuusaako n'okubanga ofiirwa n'omwana wo. Kale kye kintu ekyo kimpisa bubi nnyo. Nenjagala ngambe nti omwana wange talina buzibu bwonna. Ey'ensonga eveewo tugiggyewo tube nga tukwatagana nga bwe twali. Era nkusonyiye. Gadi oyisibwasa nsonyiye? Nkusonyiwe. Bwe manga nange nina kye nnakusobya ekirala, nkusaba nange onsonyiwe. Dadi weewale kunsonyiwa. Neyanzisa. Naye nange ntuusa okwetonda kwange gy'oli. Byonna bye nnakusobya. Empisa embi zonna ze nnakola, ze nzenga nkola, nsaba onsonyiwe. Kubanga nange sibadde mwana mulungi osanga. Nsaba onsonyiwe dadi. Yes. Nze nkusonyiye. Sikyalina buzibu naawe. Dadi, naye anziza nnyo okunsonyiwa. Ensonga endala ye ya Shivan. Siri musanyufu n'akamu. Lachi. Okulaba nga Shivan abonaabona bw'atyo nga tetumanyi wa gy'ali. Ngenda n'enkirowoozaamu nti kaakati ali eyo ali akasasiro oba akola kiki. Kinnumiriza nnyo. Owulidde. Kati njagala twekambe ffenna mulundi ogwo. Tulabe nga tunyoonya awantu wonna. Ebifo byonna tulabe nga tusobola okukola ki? Okukomyawo Shivan. Kubanga embeera ey'okumujjanjaba obusobozi weebuli, ssente weeziri. Owulidde. Nisira lwaki muto wange ayitira mu mbeera eyo. Njagala akomewo, akolebweko, abeere musanyufu nga bwe yabeeranga edda. Owulidde? Ne dadi olaba, ekirungi kati obitaddemu amaanyi. Tewali kati agenda sigalayo. Ate gwe ka okimanya kasita otandika ekintu kiba kigenda kuggwa. Njagala kitandike. Era oba oyagala ffe tutandike leero oba nkya, mission ffe tutandikirawo. Oba nkya njagala. Tutandika okunywa. Kati ng'eyo obudde gye buli nti buzibye, then tuba tugatandika enkya ku makya okumunoonya. Kasita ogenda kubaawo tumunoonye. Si kyo? Kyekyo. Ne ng'olinga omugonvu. Kale kale. Naye nga ndi musanyufu nnyo ku lw'ensonga eyo. Nze ngamba wano ojja kuvaawo. Nze sijja vaawo gujja vaawo. Kale. Sinala kufumba na biwengeneku. Ani agambye nze najja kufumba? Wanneesibyeko dda, wanneesibyeko nazze kulemesa mission zo. Okimanyi? Okimanyi? Naye okawulira bwe kakutubulamu. Kakuvuga sipiidi naye ekyokola tolinda. Ogenda obba buli musajja, ogenda obba buli musajja. Oba kikoligo ki ky'olina? Nti abakazi gye bali mu nsi bwe bayita abakazi. Obusiru obumujjudde. Omubadde otakiki? Bakuona omutumba aba yasaamirira buli kaseera alemeddwa okwezuula okugwa gy'alina okugwa. Ali mu kutikkira muno minnyo.
Ozomara kunange. Tuvire. Ono jakusinzira. Tuvire. Tuvire. Tufune sayo mmaka muno. Jatuvire. Wanda ebu zibuchi. Sijia kufaongo uchari. Hmm. Uzibuchi. Chilo cheche asamirida. Kati abantu bali yo bawuli ya muli mkuyombe la modiro. Chukua vude wakwebaka. Uwe guwa sama. Nasuwa chichi. Gweno nae wandi mvudeko. Vaku mwana. Vaku. Bono manyati nonuali niramu. Unomuli na musota mnyumba. Kugenda kuta na kusanya au. Oja kutegela chenjo kero ulite. Habe eminyo. Nebda. Echintu changu nyo. Na wachimanyi nti onewa mbido msajja. True. Kati ya kumio makage kufumbo. Mm-hmm. Kitegeza gobo ino kwenu onya. Anya game mbu nonetaga bufumbo. Kati woya galaji. Anya game mbu wenetaga. Mm-hmm. Kujia kunga temuni na magezi na kutegela. Ono temumu na manti musota. Temu chitegela antino muntu mutemu. Yajia kusanya wo chitamwe. Ye chande ta wanokurani lida te chitamwe. Ono tukoyo kutule telo msai mchikacha fe. Buli msaji ya guwabia na ya muta. Atuo ganyo kutegela. Ono gula wa alino msai mchikacha fe. Gwa tutambuliza. Na yoka uda kakota. Nanti ya bintu biyo kula tebigena. Bintu biyo yogela tebigena na action zizo kula. Tupanga oboga mambo wajia tutasa. Mm. Chechi kusuzane dadi. Webali nyo. Ne bacha chikusuza na leta ya dibanga ya bua watu la yafuna chance afuna ko kulinga agama mbuli good samaritan aina kusuba na muntu okitegedde wali badde yebali no yanda ne de no wali zo no gama ntu yaga kuba ya loya wadda twali kuuliriza no fuka loya ne mwana wasala wasula na mwana muulide bino betuli ko byabale ono gwemba gwenjogera konze mutegera temu mutegera oshegera ono temu mutegera Tuvire gole setakali mnyumbe no mwona tuvire chivu. Sija vawo. Zentale za mwela na rade na ze wazida na empu ide chisuse. Ata ni yaku yise. Ngozo wa chitagine. Nyokse nyumba ya chitawe. Nyumba ya chitawe inovera mu. Haino kulia mge chigenda maso. Wananawo isawo wa chitawe. Nina chitawe jo wa muzika. Nasiwa. Hmm. Nasiwa. Chintu chino chitade kulevo ndala. Mm-hmm. Ate nga mwene nembeda go wali kakanye. No minyanti kati muganda wanga kwa mnyobanga chitufo mwagaliza. Mm-hmm. Walibadu. Taina chirundi chandakaza kuja wako nechi kwa wechi saati. Kujakaliza wa. Kujakaliza wa. Gwani. Gwani. Ono toge nda. Kwa simbi na kwaze minyo jo. Kachilero ze kuyambanga wafumbiru. Neda tuwele serious nga tuwogele nsonga. Kubanga guwoboga mambo rani ya dembe. Atienga woba mbasi kutege. Ugwe na bieji. Oneki sora mzomara kona ange. Wapapawe katiguwa msubi dosiri kwa msirisi. Mwashu tobi vaa mwini. Ugwe chizibu. Ugwe chizibu. Ugwe chizibu. Mara kuja ochi na chizibu. Chibaba sajia. Ero badoko zensobyo zi ingira. Chibaba sajia. Uchochi manye chokolacha. Vile tuetaye. Omuchara ye tenu. Kintu shangu nyo. Just tu koleta. Ukaulida. Ukaulida kalido. Kunyiga paka kukulida mwinyo. Mwana kukadaka zungida kwa. Yii. Wena gala kongyasa.